Kamali na wa Uganda munamateka cha hospita maiga asabye luchiko oluggya olwa Bucadefu kufuba kulaba nga bagazisa abaana abato abavubuka n'abakyala okwenyigira mu kulima emmwanyi kino nga kyakuyambako nnyo okukyusa ku mbeera zaabwe mwe bawangaalira. Mukumadamula okwogera bino asinzidde ku mbuga ya Buganda enkulu e Bulange Mmengo bw'abadde atongoza olukiiko oluggya olugenda okukulembera Bucadefu kino nga kye kitongole ky'Obwakabaka ekiruŋŋamya abalimi n'abalunzi era ng'ekitongole kino kati kikulemberwa Dr. Benon Ssekamate. Engeri emu Katikkiro akubiriza Obuganda okunyiikira okulima emmwanyi wamu n'okulunda okusobola okulaba nga bejja mu bwavu. Kisooka, twagala mu budde bwammwe abakyala bongere okulima emmwanyi. Twagala abakyala bongere okulima emmwanyi. Teri kintu kyenyigira mu bakyala kitatuuka ku buwanguzi. Abakyala tebawanka wanka. Mukomaddamu era agamba nti emmwanyi ziva mu Buganda ziweze ebitundu ana ku buli kikumi. Ku ssande ezo Uganda zeetunda ebweru w'eggwanga era nga wanalima emmwanyi abasobolera ddala n'okulima amatooke wamu n'okulunda na kino kiyambako okuliikiriza ettaka lya Buganda. Emmwanyi ziva mu Buganda ziweze ebitundu nga 40 ku mmwanyi zonna Uganda zeetunda ebweru. Ekyo si kyafaayo. Alime emmwanyi kimwanguyira okulima amatooke. Era tewali mulimi gwe tusanze ow'emmwanyi atalina mmere gy'aliisa bantu be. Tetusanze mulimi atalunda. Lunda kikulu nnyo okuliikiriza ettaka lya Buganda. Tusoba mu 10 nga tulima. Mu ngeri y'emu ow'omu mbuga agamba nti abantu ebitundu 7 ku buli 10 bali mu bulimi na bulunzi era nga kino kikendezezza obwavu naddala mu bantu ba bulijjo. Abantu ebitundu 7 ku buli 10 abali mu Buganda bali ku gwakulima era be bantu be tuwogerako be mugenda okukolamu omulimu okusinga. Katikkiro wano w'asinzidde n'abasibira ebimu ku ebyo ebinaasobozesa akakiiko kano Akapya okugenda mu maaso nga bw'alambika. Okuyigiriza abantu okulimira awafunda n'okulundira awafunda. Okwettanira obwegasi mu balimi baffe agali awamu gegalume ennyama. Mayiga agamba nti akakiiko kano Akapya we katongolezebbwa nga kye kiseera kye kimu eky'okulwanyisa obwavu era ng'okulima emmwanyi ekyo kikyasinze okulwanyisa obwavu. Mujjidde mu kiseera ng'abantu kumpi buli mukulembeze owa buli kika oba mukulembeze wa byabufuzi oba mukulembeze wa ddiini abakulembeze nga ffe abaami ba Kabaka n'abalala boogera ku kulwanyisa obwavu kubanga obwavu bwe bulabwako buli wantu. Kye kiseera we mujjidde naye nze ndowooza nti okulima emmwanyi y'enkola esinga okuba ey'obwesimbu ey'obwenkanya mu kulwanyisa obwavu gye twali tubadde nayo. Mukuumaddamula wano w'asinzidde ne yeebaza akakiiko akabaddeko olw'ebyafaayo enfaafa byekazze kakola naddala okukirima ky'emmwanyi n'ebitooke ebyali bizaaye ne bikomawo. Neebaza boodi ya muzzukulu wa Kasujja ow'engeye ewummudde ekoze ebyafaayo kubanga ekirime eky'emmwanyi n'ebitooke ebyali bizaaye mu Buganda bikomyewo mu budde bw'engeye Ssentebe. Ye minister avunaanyizibwa ku bulimi, obulunzi, obusuubuzi n'obwegassi mu Bwakabaka Haji Hamis Kakomo naye yabazizza olukiiko oluwummudde olw'ettoffaali bagasse ku Bwakabaka era n'asaba olukiiko oluggya kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'ekitongole kya Bucadefu kisobola bulungi okweyimirizaawo mu by'ensimbi. Kye mugenda okutandikirako okulaba nti Bucadefu yeetengerera mu ngeri y'ensawo mu administration tujja kubeera ffenna. Omukongo Ishaka Lukenge ono nga yabadde akulembera olukiiko oluwummudde asiimye nnyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II sima n'abawa omukisa okuweereza abantu be era ne yeebaza nnyo Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga olw'okubawagira mu bintu ebitali bimu obulanga ku ngeri gye bayinza okukolamu emirimu era n'ategeeza nti bakusigala nga bakolaganira wamu n'olukiiko oluggya okusobola okuweereza obulungi abantu b'omutanda. Kwebaza okutulambika ennyo okutuukiriza emirimu gyaffe nga n'okwenyigiramu wenyigiddemu mu kutambula kwonna gy'otambudde naffe tukwebaziza nnyo. Tweyanziza tweyanzeeka. Ssentebe w'olukiiko lwa Bucadefu omuggya omukungu Benon Ssekamate simye nnyo masomojo olw'okusiima n'abalonda okumuweereza ategeeza nti obuvunaanyizibwa bubaweereddwa bakubukola nga tebalina kwekkiriranya kwonna. Tituli beetegefu okuweereza n'okujja
ekitongole kino kunguluka wakirese ate okukyongerako maaso. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukurumu.